Hey, amanya gangeze Elsa Tawa Namobiru, and I'm here chilling with Elisa Ssekitende. And follow him on his YouTube, yeita Elisa Ssekitende. Baniriza nga bulijjo, njagala kubalaga kuba Lions Club eya Masaka, bannakyewa, batakabanira okukyusa obulamu bw'abantu nga bawaayo eri abali mu bwetaavu, okulwanirira obutonde bw'ensi nga basimba emiti n'okukola ebintu eby'enjawulo ebirala bingi. Babadde bajaguza emyaka 3 okuva bwe batandika mu mwaka gwa 1992 mu Masaka, ne bakola ebintu eby'enjawulo okuyonja akatale k'okusaza okugaba omusaka. Okuyindidde ku senti Gerard SS ku lw'evviira ate era nga bawaddeyo n'obuyambi eri abaana abatalina mwasirizi abali mu orphanage ya St. Nazareth Children's Home mu Nnyendo. Kamubalabeko. For us, you say, yeah, we are medical professionals and with experience. We know the science. I'm going to go to the hospital.
sura yo. Twagambye ku lunaku luno olw'okujaguza emyaka 3 tuveeyo tuyonje obutale bwaffe si gwe gusoose okuyonja tubadde tuyonja tuyigiriza abantu obukuuma mutindo n'obutonde n'obuyonjo kati naffe olwaleero tuvuddeyo tukwataganise wamu n'abantu baffe b'ekusaza tuyonje akatale kano tubalage kiki kyetulina okukola ng'abantu ba bulijjo okwewala endwadde nyingi eziva mu bukyafu. Tugezeeko tukulipinge obuyonjo tubeere abayonjo okwerinda endwadde nyingi ndowooza mulabye ekirere kye tukoze waliko enjawula akatale kaffe kalungi ate twongere okukakuuma nga kali kayonjo ne bwe tuba nga tutundira mu kifo ekiyonjo n'abantu abangi bajja ne batugulako. Luno lunaku olusoose nga tuli mu bikujuko byaffe ebifundikira emyaka 3. Olunaku lwe tusookeddeko no tuyonja tuli wano kusaza market tuli mu kuyonja katale kano nga mu nkola eya bulungi bwansi n'olwokuba tuli mu environment n'okukuuma obuyonjo twenyigidde mu kuyonja akatale kano olwaleero. Omulimu guno gwe tukola twagutegeka nti emyaka gino ebimu bye tugenda okukola ekimu ekikulu kwe kuziyamba okuzzaawo n'okutaasa obutonde bw'ensi nga tusimba emiti era nga tuyonja ebitundu. Tusimbye emiti twegatta n'ab'ekibi National Water and Sewage Corporation kulanga tusimba emiti mu Masaka, Greater Masaka, kati twakawa abantu ensigo n'okwetabira mu kusimba emitwalo 2,300. Kye tukoze tugamba nti nno obutonde bw'ensi okubukuuma bwa buli muntu era nti abantu balina okwekubiriza okukuuma obutonde bw'ensi obutamala gatema miti obutamala galeka bitundu nga bijama. Kati wano tusanzeewo ebitundu ebijama ate nga waliwo n'abaana abato abayinza okukwatibwa ki endwadde. N'olwekyo tugamba nti bonna bakulembeze naye n'abantu kinnoomu bayige okwekubiriza okulaba tebamala gasuula bisasiro buli wantu
kubanga abinza okubaleetera obulwadde ate byonoona obutonde bwaki bw'ensi. Lions Club Masaka City. Omulimu gwe bakoze okujja okutudduukirira ne batuyongera ekitundu kyaffe mu katale kaffe Saza Market. Bakoze omulimu mulungi nnyo. Naffe tubwetabyeko naye nga batuyambye omulimu munene nnyo gwe bakoze. Tusaana n'omulundi omulala bakomengawo batuyambeko bwetyo naffe tubeerewo batuyonje ekitundu kyaffe. Nga tuwaayo omusaayi ku bantu bonna abafunye akisidenti mu Masaka. Along Masaka Highway, tubaya batugenda kuteeka mu ddwaliro erye Masaka n'ekitundu hospital nga tuyamba bannaffe abafunye obudde oba accident. Ngaffe ekitongole kyaffe ekya Lions Club ekibiina kyaffe kitongole kya kuyamba abantu ate kuweereza abantu. So naffe olwaleero tuvuddeyo mu myaka 20 ne tugamba tetulina kinene kye tusobola okukolera abantu ab'e Masaka abafunye enkumi emyaka 30 abeebo tukolagane nabo emyaka 30 ne tubawa ekirabo ky'omusaayi nti in case of anything babanye nti balina abantu abasobola okubatutumira mu biseera ebizibu ebyetaagisa omusaayi. Ffe nga ba Lions tuvuddeyo olwaleero tujja kuwaayo omusaayi tusuubira okufuna liters nga 200 ate 200 gajja kuba nga gasobola okuyamba abantu abafunye akisidenti oba n'abakyala abazadde nga beetaaga omusaayi. Nga biwa omusaayi olw'okuba nti waliyo abalwadde abagwetaaga mu ddwaliro ate ekisinga obukulu nange nsobola okufuna omuntu wange ng'afunye obuzibu nga yeetaaga omusaayi naye n'agenda n'afuna kiba kirungi okaba omusaayi n'osevinga abantu abagwetaaga nabo ne bafuna gwe ky'olina era ne babeera balamu. Mba ntaasa bulamu bwamu ate nange my family oba banga waliwo eyeetaaga omusaayi bamujjako kale kasasula mbanga nina kadi ya Red Cross. Abantu bangi abafuna ebintu ne babaakuba tebalina ne bavaako nga baluzima omusaayi ate nga tebalina wabuuliza kubanga omusaayi gwe balina okukozesa kuva mu ffuna kyobaakimu nga biwa omusaayi era nga abasinga ne bamaama baba bazaalibwa baluzima omusaayi mungi nga bazaala abamu kyokka nga tebalina wabuuliza era nga bwena kuva mu ffuna abantu tugubawo. Tulwana okuba nti tuwanirira bannaffe mu nsonga ez'enjawulo nakale ez'obulamu. Lions eryafuta nnyo kyabulamu n'okutaasa abantu bannaffe kuba tusobola okufuna omusaayi ogwo. Tusobodde okuba nti tuli wakati waggulu wa unit 8 n'okweyongera waggulu. Twebaza Omukama n'abasitaafu eyo olw'abaana okukuwa omukisa ogwo ate tubasaba abaana omutima ogwo gubasigalemu bamanye nti Lions kikulu ate era bakolemu omutima ogubakola ki kulina. Naye nga twegatta ku Ssaabasajja Kabaka entambuza gyatuwaniridde mu byonna okutaasa abantu ensiisira zaakola amalwaliro gaategeka buli wamu wajjanjabira abantu naffe lwe lutalo lwe twagala okwegattamu ng'abalumi twagala tukigattire kumu tulabe nga tutunula abantu bannaffe naddala bali mu bwetaavu obulyamu naddala mu byobulamu. Tubaddeko waddewaddeko kubanga tubadde tusobola okunoonya omusaayi nga kati okuyambiddwako abalayonezi okusobola okumala abantu baffe naye nga obwetaavu bw'omusaayi bukyali bungi nnyo mu ggwanga ne mu kitundu kyaffe n'olwekyo era tusaba abannakyewa nga Lions Club bajje batwegatteko era be mwalaba Ssaabasajja Kabaka bwe yateekamu amaanyi okufuna omusaayi kweyongera era nga nkakasa olw'omaanyi ga Lions getaddemu tufunidde ddala wano ku sentiyaade omusaayi mungi nnyo okukira ku gwa bulijjo kubanga wenjogerera kati nga letukyagenda mu maaso ngaakafuna ekipa z'omusaayi ekisukse mu 8.